abazadde basabiddwa okukuliza abaana baabwe mu mpisa basobole okubeera ab'omugaso mu ggwanga. Esther Sseviiri nga yakulira Sunday School ku kanisa Kotematazi mu kusaba kwaleero kwakulembeddemu ategeezezza nti enneeyisa y'omuzadde etegeeza kinene nnyo mu nkuza y'omwana. Oluusi tuzaala buzaazi ne tutafaayo. Kale kyenva njagala okwaniriza abazadde mwenna abali wano abafuddeyo okuza abaana mu mpisa ey'okutya Katonda, mu mpisa ey'ekkanisa. Alaze okutya olw'ebigambo abazadde bye bakozesa nga bavuma abaana baabwe songa oluusi bye babeera tebabalaga kituufu. Mwe ab'oluganda mututama, mukooya bazadde mmwe. Ebigambo ebitaliimu mukisa tuleme kubigamba abaana baffe. Mwana gwe oli musiru, oluusi muyinza okwongerezaako nti nga kitaawo obanga nnyoko, naye gwe yamuzaala bw'obanga gw'osobodde okukyogera tekijja kumira matu ga mwana. Najja kusobola n'akugamba tisha nze ndi mukiru. Asabye abazadde okukuliza abaana baabwe mu ddiini n'okutya Katonda, kyokka ati n'abasoomooza olw'okuyomba nga olutatadde. Neeyisa tetweyisa mu maka gaffe, abazadde muyomba nnyo n'okwata omwana gw'ozadde nga mwana wo sanga obukola bungi nnyo ku luguudo nga bulabika bwagala kwetunda. Mugende mubugule kubanga simba mubuzaala okusinga okukwata abaana be muzadde amawe mukirano galiko mawaago. Abaana ba Sunday School nabo balaze kibalinawo mu kwolesa ebitone byabwe. Ebyo nga bikyali awo ekkanisa eno eyanjuliddwa ekikopo kwaya ya Katwe Matters kyeyawanguliddwa obulabirizi bwe Namirembe mu mpaka ezabadde ez'okuvuganya mu maloboozi ag'okuyimba ennyimba nga zino zeetabiddwamu kwaya okuva mu bulabirizi obw'enjawulo nga zaabadde Kasaka mu Ggomba. Abakulisitaayo b'e Katwe olubanjulidde ekikopo era ne babategeeza nti obulabirizi bwe Namirembe bwawangudde empaka zino nga kwaya ya Katwe Matters yabuwangulidde ekikopo kino olw'essanyu ne libabugaana. Ababadde mabega okuteekateeka empaka zino okutuusa lizaawedde boogeddeko eri abakulisitaayo. Bibadde byangu, sente nnyingi ezikozeseddwa ne buli kimu batuwadde, tetulina kye twekwasa naffe Mukama atubedde. Omukubiriza w'ekkanisa eno n'alongoosa Lakalyango ayozaayozezza abawanguzi olw'okuwanika ekitiibwa ky'obulabirizi bwe Namirembe obutwala ekkanisa Katwe Matters. Masters mwenna, abayimbi baffe mwenna, bannange mukulikeeyo nnyo. Mwebale tuletera kikopo, mwebale kuwangula, mwebale kuwaayo obudde bwammwe. Ate yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno nannyini ntaka Group of Companies ng'era ye Ssenkulu wa Delta TV oweekitiibwa Dr. Canoni Gastal Entake ategeeza abakulisitaayo ng'ekimu ku bizimbe byebwe kyakutte omuliro nga busaasaana wabula ne yeebaza Katonda nti omuliro guno tegwasaasaanye kugenda wala. Ekiro ekikeseza olwaleero ku ssaawa nga 9 nfunye essimu ng'entegeeza nti ekizimbe Gadis House kiyidde. Mugambye nti gukyayaka, angambye nangana nedda baguzikizza, ne mugamba nti kabukye. Netuka ku kizimbe ng'omuliro Mukama yasobodde okugukuumira mu kitundu we gwatandikidde okutuusa lwe bagulwanyisiza ne guzikira. Okusaba kutambulidde ku mulamwa ogw'okukubiriza abazadde okubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe nga kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Munabutambala Kiyingi Moses, Delta TV, Masokolo.